solution so it is secure. We do get a mantatoko mask. Mask the bridge by night. Your worship, the mayors, the worships, the mayor, mayor of Kampala Central Division, Honorable Uhuru Salim, mayor of Rubaga Division, your worship, Honorable Mayor Zetata Namuli, and the mayor in waiting of Kawempe. There in waiting, Honorable Juma Maswa. Now, Katichaza, Ajati Zainabu, Sebuliba. Ate our Kumina, Mubiti, waiting Duam, Ubu Kilze, and the Viti of Yamabiana, we want the Chichi. And as I'm saying, you. May I waiting? There are no laughing. What would there in waiting? Atom Tavanu and gay.com. When I say so, Baraba, I'm really happy. Monsignor, anyway, everything was Silma Zayo, name of your name, never did you manage to go to play and get some trouble. So, come, Okwebaza, Hajati, Zainab Sebiba, the team you, Okundo was a go. Nemo bit of way of getting your Mukuru. Mukuru Guno, Ogravi can go Motono, Nayo waited when you. Rapid song, any material. So, come, yo. Kale Hajit. Nagarokwe was any team, Rokundo Zako. No one quite demanded was his Zako. Nakunga beat enough in invitation. Nakunga beat him a beggar. Nanny number, O Robukuru Koru. No Rom Tanua defeat. They ever could end the day. No Kwan of Winina, Rako Nadina, no Kansas Yard is similar. But this is over. Tanjin. Kani njagala kwebaza namwe abasobodde abayitibwa ne bajja kubanga Bayibuli etubuulira omuntu yateekateeka omukolo n'ayita abantu ne batakola ki ne batajja omukolo ne gufaana banga talina okuyita abalala. I want to thank those of you that are able to come today. Njagala kwebaza enteekateeka egoberera amateeka n'obulombolombo bwa COVID. Twitter SOPs. It was a test of emoji, but that was the kind of gamba. Too many, I'm a taker. Maybe I know. Yakanera, whoever is about never so so quiet as you die. Would you get there? I get there, Gabo Bikuru. It'll be a magazine. It'll be a funai, you see what? It'll be saved. No way to. Njagala okwebaza mwenna abansoose okukwata akazindaalo kano ate era neebaze n'abankyusayozezza olw'okumukama wange President Museveni bwe yandowoozaako n'agati omukyalo oyo asobola okukola omulimu gwa kaliisoliiso gwa gavumenti. Since this is the first public function I'm attending as the IGG designate, I want to express my sincere thanks and humility to the President of Uganda for
yet another vote of confidence that he has expressed in appointing me IGG. Nasina kuwa kunsonge no, najo kanjiji seyo. Aba inakano kanka iseyo. Omanye watuoke nebigambo vinji, mbahuli la ndoza mbade mbahuli la. Na yewe naruwa zenyune ngamba. President ya gamba. Ntikuruno nonda cabinet, e government ya bavubi. Abantu ne baseka. Neza nakira bwo bunabi. It's a prophecy. Kubanga abantu bagambiti kamisiro ya simulamuzi tajja kusobola ne president ya gamba. Ngenda kukola n'abantu abajja okutambuza omulimu. So saba line mpapula. Kakati njagala kwebaza n'okuyozaayoza Mega Vision Hajjati Zainabu Ssebuliba ne ttiimu yonna gy'otwanjulidde abaliwo n'abataliwo olw'okufuna ekirowoozo kino mu society there are so many things that are happening in society mulimu abanyumba enjaga mulimu ababbi mulimu abafere mulimu abakola ebintu bingi nnyo bingi birina bino code naye mmwe ne mwolesebwa nti amaanyi gaffe n'ebirowoozo byaffe katubiteeke mu kizibu kino ekya sexual harassment mu Luganda sexual harassment nyinza okugamba kwe kukabasanya omuntu omuwala oba omulenzi olw'obutonde bwe ng'olina ebirowoozo eby'obuseegu gy'ali okukabasanya omuwala oba omulenzi oba omukazi oba omusajja olw'obutonde bwe naye ng'ebirowoozo byo bya buseegu gy'ali ye sexual harassment era nga Hajjati Zainabu bw'atugambye okukabasanya okwo kukolebwa mu bigambo ne mu bikolwa engeri gy'otunuutira omuntu engeri gy'oyogera naye n'ebirala bingi byonna biri mu sexual harassment naye nga kiva ekikulu mu society kiremesezza abantu abamu okweyongera mu maaso ate abalala ne kibakosa nyo. So that evil in society yeetaaga amaanyi ag'enjawulo. Kakati Mega Vision nabwe muvuddeyo kuteekako ettaffaali lyammwe mwebale ettaffaali eryo lyanirizibwe nnyo olw'okubanga kyetaagibwa nnyo. Omulimu gwa IGG nagwo gulina role inokola ofiisi yange ya IGG sinaita mu kakumuta ka paalamenti naye sirina kweraikirira kubanga obusobozi bwonna bukola ki bulina kyayinayookuyita mu kakumuta ka paalamenti n'okulayira mu maaso g'eggwanga nandayira nga pulezidenti yandayiza kakati ebwe binaggwa ndyoke ntule mu ofiisi mbeere IGG omujjuvu kati bampita IGG designate omulonde naye ofiisi yange eyo erina obuvunaanyizibwa nga kalabaalaba omanyi bagamba kaliisoliiso kaliisoliiso ndaba ngeki takyayo bulungi ensonga kaliisoliiso ndoza beera atunula butunuzibwa ati seye kaliisoliiso but inspector kalondoozi
IGG, si monitor, inspector, kalondozi. So office eno kulaba nti amateeka g'eggwanga gonna gatuukirizibwa nga bwe gasaanye. Kati waliwo amateeka, this country has a sexual harassment policy in Uganda. Era hajja tezayina atusomeddeko ebimu. Nga the employment sexual harassment regulation is either ordered by government. Sigamba nga mugenda mutale nammwe abalina institutions awali abantu abangi. Etteeka ligamba nti buli employer akozesa abantu abasukka 25 kimukakatako by law okuteeka ekiwandiiko ekinene requires the employer to adopt a written policy against sexual harassment. Era n'okukiwandiika waggulu buli muntu amanye nti gano ge mateeka buli teeka. Era buli employer bino byonna munokola ki okugenda nga musomesa abantu nga balondoola nti waliwo etteeka eryetaagisa buli mukozesa aweza abakozi 25 okubeera ne written policy against sexual harassment. Kati kinkakatako nange nga IGG okubeeka sure nti etteeka eryo liteekebwa mu ki kukola buli muntu alina abantu abasukka 25 njagala okulaba policy yo against a written policy eya kampuni yo engeri gye munaakwatamu okukabasanya abantu olw'obutonde bwabwe nga olina ebirowoozo eby'obuseegu. Era amateeka mangi line ministry yammwe oba y'enteekateeka eno ye Ministry of Gender, Labour and Social Development. Kyakusaalirwa nti Hajjati Zainabu agambye teyafuna kwanirizibwa na kuyambibwa bwe yagendayo. Simanyi wadde agamba ministry yennyini. Naye kino ekisanja President yakirangiridde kiri kyali kyaku na mukyezo. Naye kino tekigenda tolerating a corruption. Ezimu ku mvunula za corruption bwe butakola buli bwoteeka okukola ki okukola ate nga bakusasulirako ssente z'okuwa omusolo. That is corruption. Noolwekyo omuntu agenda mu ministry n'atafuna buyambi naye aloope case of corruption nti nagenda ne sikola ki kubanga ministry baagiteekawo ne bagiwa ssente nnyingi ne bagiwa okuvunaanyizibwa eteeka kigikakatakakata okukola ki okukiteekako. Naye ekyomukisa omulungi eriyo minisita omupya simanyi oba wakoma eno wansi simanyi owatuuka mu hierarchy naye nze amagezi genna nkukuwadde ogezeeko otuuke ne kuba minisita abali mu ggwanga mamanyi nti bantu bakozi ddala bulungi. Tosobola kwewala ministry kubanga ministry ye policy custodian, ye custodian waki wa policy. Oyinza okuba nga oyagala policy ekolebwe, oyagala legislation amateeka gateekebwe mu paalamenti, tolina bwe wewala ki wewala ministry kubanga ministry yetwala yekuyamba okukola policy yegitwala mu kabineeti era bwe bayagala legislation etteeka era yeritwala mu parliament. So osobola okukola ebirimu bingi mu mirimu gye muyinza okukola mulimu n'okupromotinga policies n'okupromotinga legislation amateeka gakole ki gakolebwe naye nga era olina kugayisa mu ministry. Noolwekyo beekubeko tubatankuyambe fe abasobola okuyamba okubatuukako wetuli bulungi.
sexual harassment abantu abagambe nti waliwo abaji provoking ngoyisa mu nyambala embi naddala abasajja boogera nnyo ensonga eno nti abakyala beereetako obuzibu olw'okwambala obubi kaakati abakyala naddala bano abapromotinga women emancipation n'omwenkanonkano nabalabako program yali ku TV olumu nga mwana omuwala asituka ng'agamaze eddembe lyange okwambala nga bwenkola ki nga bwenjagala kaakati webanyambadde nga bwenjagala kwe kitegeeza nti ojja onkwate omwana omuwala ng'omuzadde nempulira ki nempulira ennaku ne Bayibuli egamba Luka essula 17 nti ebyesittaza tebibulawo naye zimusanze akola ki abireeta kiryose bamusibe olubengo mu bulago bamusuule mu nnyanja Yesu yennyini yakikola ki yakyogera nti ebyesittaza tebikola ki tebibulawo naye zimusanze akola ki abireeta kiryose asibibwe olubengo mu bulago asibibwe mu ki nnyanja kitegeeza nti takomawo akole ki asigaliddeyo ddala okusinga okwesittaza abantu kakati Bayibuli bwekola ki bwegamba kati ababuzaabuza abaana abato nti ddembe lyo it is your right okwesittaza omuntu era baba bano bennyini besittazaki besittaziza abaana abato naye nabwetukkiririza mu Bayibuli at the end of the day omuntu oteekwa okumanya vulnerability yo obunafu bwo kakati bwe bonoogenda njagala okwekyokulabirako nze nyina mukwano gwange wa FDC bwe twazirundiranga muki mu FDC sijja kumwogera linnya era nze bwe nali mu FDC nga sinnalokoka nga nze nteekateeka ki nga nze natandikira nanebyokwekalakaasa nali mu FDC naye mukwano gwange oyo ye nga ye mulwadde wa asima nga olw'okuba nga mulwadde wa asima ng'amanyi kiti ya gaasi ayinza mukola ki so nga toli mulaba mu kwekalakaasa kubanga ye amanyi ti mulwadde waki wa asima amanyi ti wenna twekalakaasa ntambulira mu kirindi naye oti ya gaasi nze ajja kukola ki ajja kunkosa kaakati omwana omuwala naawe otambulira bagamba rights bwe banaakwata bajja kukwata gwe bwe banaamulepinga bajja kurepingaani gwe omusajja ne banamukwata ne bamusiba naye bamaze kukurepinga barepinzaani gwe n'olwekyo abazadde n'abantu abalala abeesittaza ne babuzaabuza abaana abato mu rights naki naki rights zibaako boundaries rights zibaako obusobozi olina right okwambala nga bw'oyagala omusajja wanaakugwako omusobola okumukuba n'okwesunga n'okolaeri so ntagala tubeere mu nsonga zetunakola ki zetunaba tutambuza tusomese n'abaana abawala n'abalenzi nti rights zibeerako the responsibilities ate rights ziriko n'amateeka amateeka ag'eggwanga n'amateeka ag'eddiini agagamba tewesittaza muntu ate ffe wetuba tusoma nessaala gye tusaba ffe ng'abakristaayo mulimu ekigamba titutwala mu kukemebwa naye otutaase mubi so ekigambo ky'okukemebwa kikulu is all around us so omuntu omukulu otegeera oba atendesekeddwa obulungi weewala okugenda gy'onaakola ki gy'onaakemebwa oba gy'onookemera amalala so nebasisa ajja ti oli owa women vision Muslim women agaziyiza ensonga dotcom abadde ayagala mujjako akazindaalo olw'obudde naye nga ndabanga ensonga gikoze ki agigaziyiza bulungi era njagala okumwebaza ebyokwogera bingi obudde bwe bukoze ki
ngobusazeeko naye njagala okwebaza era mega vision mu kiseera kino eky'omuggalo tuwulira kimu kyokka bananga tewali mirimu abasomesa bakaaba abantu batudde abaki naye abaagala okukola bawaguza ne bakozesa ebintu ejjaabwe ne bakola ki ne bakola ekibatandise so this is very impressive okuba nti mu lockdown yonna gwe tekikuganye kugamba nze nja kuvaayo ngende mu butale ngende mu boda boda ngende mu bantu bonna mbeeko nekyenkola ki mbeeko nekyenkola era nsaba guno kubeere kuyiga eri abalala b'enkubagiza kubanga bawulira b'enkubagiza abangi nga oweekitiibwa meya w'olubaka bw'agamba waliwo gavumenti ebikikoze eki byetesobodde kukola olw'obunafu obumu oba obulala nga mwe muli ne income entono maybe ne policies n'ebirala naye gwenga omuntu gw'okoze eki for yourself nga gavumenti enakola ki omusajja bamuyitanga president JF Kennedy owa America eyagamba before you ask what my country can do for me ask yourself what are you going to do for your country naye okusinga ennyo what are you doing for yourself so naffe tulina okuteeka mu ki amaanyi embeera nzibu tewali agambye nti siki nti si nzibu naye buli muntu abantu mega vision batuyigiriza nti mbeera yonna osobola okufuba naawe mulaba kyokoze ki kyokoze njagala nga mmaliriza okwebaza ennyo abawaddeyo ku byabwe maama ajati kampuni gyerabidde twebaliza ennyo kampuni yonna olw'okuwaayo kumuwaddeyo kabuleetu era njagala kwebaza ne bammeeya baffe manye akacyoka balimu nabyabufuzi akacyoka alimu kazibu kazibu nnyo kale bwakwata nga kyakutte naye abaakoze eki abaakoze mutabani wange fiiti njagala kwebaza enkolayo ey'omulembe okuba nti mwabbinkana n'embeera ze nakuba mu nnono ya Uganda bamukola ki bamuba naye emmeeyo muki emmeeyo mulonde iswashiku mbeera ze kati webaga fiiti eyeyita mmeeya in waiting yasituka n'agamba mbeera ze jangu ku mukolo guli mukulembeze webale enkola eyo eyekisajja kikulu newakubadde nga ate okyali muzibuka ate nneebaze nemmeeya mbeera ze naawe waliwo abantu baga nti aamu ebyo ebintu bya NRM zisikola ki kigendayo naye naawe olaze obukulembeze webale kwakatonda omukulembeze wae abaakuwa n'abatakuwaza akagenda kawafiiti nga bwomanyimeeya wange naye kati kwenki gwe mmeeya wange bwe manyagala okubira mu paasipooti nyina kujja mubwofiiti katakyalina kyanyamba kinene nnyo banyina bwekyo wetulina okutambulira mu demokrasi mu ggwanga lyaffe era njagala okwebaza abakulu bano ababiri olw'enkola gye bakoze eki gye bataddewo bampise kulonkinga akatabo kano era nja kyetuukako naye nze mbadde saagala kuwaayo muwendo olwaleero nga contribution mbadde njagala ntuule ne Hajati Ssebuliba ne ttiimu ye kubanga kino ekintu nange ng'omukyala nga maama ate nga jjajja nzuzukuza abawala n'abalenzi ng'omukulembeze nga maama nga jjajja njagala nange ekikweremu ekikweremu era nja kutambula nammwe buli ngeri yonna era nsaba mukyo ky'okukuba obufubi figa tutuule ne Hajati ampuulire in depth
plan zaabwe activity plan budget zaabwe tulyoke muteekewo obusobozi obw'okutuusa ku bantu nga neegatta ku mmeeya wange obunakuzaki kati embeera kyekikubagizo kyenjagala okukuwa olwamukwano gwange yaakisimuka mukama gwe yawumuza naye nga yatukola mungi ogw'amaanyi nyaba okusaba bwe tunaafuna ekiseera tutuule nayongera okutegeera enteekateeka eno nja kugigweramu era nja kugikwataganya byonna okutuusa ku bantu nange kennyini okutoola mu nsawo yange nga ntegedde obugazi n'obunene bw'ensonga eno maliriza nga mbeebaza byonna abazze ku mukolo guno era nga mbasaba ffenna tugweremu bammeeya ssebo mbasaba ffenna tweyame tukole ki tukigweremu kubanga kino ekintu kinene kigazi ate nga tukyetaagira ddala ggwanga lyaffe mwebale nnyo okumpuliriza ndoza MCA anaatubuulira kyekiddako eky'okulonchinga akatabo kano ne pulojekiti.